Abalabi baffe abalungi ku mukutu Dependable News Africa. Tujjanjaba ausas omugejjo amannya agaalwala n'abasajja ng'ekisenge kitagala. Tujjanjabisa eddagala eryabwe eritalina side effect yonna. N'oba bweru w'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuuka kuyita ku nooti 7 nooti emu 9 6 8 5 2 okumanya ebisingawo. Ne twolekera eggwanga baliyita North Korea. North Korea egezeseza omuzinga. Egezeseza omuzinga gubadde gwa mutawaana nnyo. Ensi eziriranyewo Japan ne South Korea zivumidde ebikola bya North Korea byeriko mu kaseera kano. Bagugugwa mu kiko kya ICBM gwegezeseza. Gavumenti eggwanga awuliriza erya North Korea. Egezeseza ogumu ku mizinga gyayo ogw'ekika kya ICBM oba guyite Intercontinental Ballistic Missile awuliriza. Era nga kino kabadde nga kabona k'okulabula ezimu ku nsi eziriraanye eggwanga lye bayita North Korea wakati mu byonna n'obunkenke obuli mu kitundu ekyo. Era nga kinajjukira bulungi nti ennaku zino waliwo obutakwatagana bulungi n'okusika omugo kw'amaanyi wakati wa South Korea n'eggwanga le North Korea okugenda amaaso mu katundu kano kennyini. Era okwesera ku Ministry of Navy ku nsonga z'ebyokwerinda mu gavumenti eggwanga lya North Korea bwe badde ennyonnyola egamba okugezesa omuzinga guno kubadde kwetaagisa. Era nti omukulembeze eggwanga lya North Korea Kim Jong-un ye kennyini yalagidde okugezesa omuzinga guno era abadde alondola byonna munaffe nga bidda bitambula. Era nti omukulembeze wa North Korea Kim Jong-un ye kennyini asobodde okulondola bulungi entambula yaagwo nenge gye gutambuddemu nenge gye gusobodde okugezesebwamu era okussa okugezesa kuno ne kubanga kubadde kutambudde bulungi nga tukufunye obuzibu bwonna. Bwato okusitira ku Chief of Staff mu magye ga gavumenti eggwanga lye bayita South Korea akakasizza okugezesebwa kw'omuzinga guno na akakasizza okugezesebwa kw'omuzinga guno gwa North Korea. Ye minister wa Japan avunaniba ku nsonga z'ebyokwerinda bamuyita Geno Nakatani ye wabadde alambika bulungi agambye ndi omuzinga guno bagugezeseza mu kitundu ekyesudde kilomita 300 okuva mu bugwanjuba bwa Kazinga ke bayita Okushiri kagwanga la Japan. Okuva awo okutuuka ne wabadde ogezesa kuno wesuddeo kilomita 10,300 awuliriza. Naye nga kino kibadde kizibu kya muzinga guno okubuuka okusobola okulabira ddala nga gusobola okubako kye gugasa wakati awuliriza mu byonna munaffe nga bigenda bitambula. Era nti omuzinga guno gudduka nnyo awuliriza era gusobola okutambula obulungi ne gutuuka gwonyini ogwandibadde kugenda maaso olw'okutambula. Gusobola okudduka kilomita nga omutwalo mulamba wakati wa kilomita 7 n'omutwalo omulamba ogwa kilomita singa guba gusobodde okuba nti gukola bulungi omulimu gwago munafu ogwana madala. Era nga North Korea egenda okugezesa omuzinga guno wabadde wakayita ebbanga tono nnyo nga ne gavumenti eggwanga lya South Korea nga eriwamu ne gavumenti eggwanga lya Amerika nabo nga bagezeseza omuzinga gwa kika kyekimu naye ng'ate guno tegusituuka ku guli ogwa North Korea wakati mu speed gwe guddukira wamu n'obuwanvu bw'olugendo lwe gusobola okutolontoka okusobola okuva mu kitundu ekimu okwongera okudda awuliriza munaffe mu kitundu ekirala. Amerika egambye wakati mu buli kimu kyonna egambye nti South Korea beera mugumu. Minisita wa defense yabyogedde bamuyita Austin minisita wa defense wa Amerika agambye South Korea gigambye ebigambo bino naye nti Amerika neteefuteefu okuyamba South Korea. Amerika neetegefu okuyamba gavumenti ya South Korea okusobola okuba naddala wakati mu nteekateeka z'erina okwenganga okusoomoozebwa kwonna okuyinza okujoolekera nga okuva ku ludda olw'eggwanga erya North Korea mu ngeri gye kugenda maaso okutambulamu. Minisita agambye nti nkakasa minisita wa gavumenti eggwanga erya South Korea w'ensonga ez'ebyokwerinda ne gavumenti eggwanga lya Amerika neetegefu era gyagenda maaso okutuukiriza endagaano zonna ze baakola okwongera okulaba nga eyamba ku ggwanga lino erya South Korea okwongera okufuna obwenkanya n'okufuna obukumi bwannamaddala wakati mu kusoomooza obw'okwenjawulo okuva ku ludda olw'eggwanga erya North Korea. Gavumenti eggwanga lya North Korea eneya South Korea North Korea eneya South Korea neenyigezaamu ne gavumenti eggwanga lya Amerika naye nga nti ensi zino zitegeka okwegezaamu mu kitundu ekyo
era n'okukola egamba ndi okwegezaamu kuno yeekola bango okusoomooza bako bakola ng'ekigendeddwamu kyakwagala kutabaala nsi yaabwe bo bagamba so North Korea ye kennyini bwegamba gye buvudde katono nnyo North Korea yasaanyizaawo enguudo zonna n'eggaali z'omukka zonna eziba zigatta North Korea ku ggwanga erya South Korea zonna ziggyeewo enguudo zino yatwalaga amaroka ge bayita buludooza gonna ne bagatematemamu ebinnya nga mpawo muntu yenna w'asobola kuyita buli wabaddewo enguudo ng'osobola okutambula ng'oli ku ttaka n'ova mu ggwanga erya North Korea n'ogenda butereevu mu South Korea zonna gavumenti ya North Korea yazisaanyizaawo n'eggaali z'omukka zonna n'ezisaanyaawo kati entambula ng'ova North Korea odda mu South Korea oku ttaka yonna n'esanyalira ddala wakati mu buli kimu kyonna awuliza munnaffe nga bwe kyagendanga nga kyongera okutambula era gye buvuddeko bwati omukulembeze wa North Korea gwe bayita Kim Jong-un yakakasa n'agamba nti esawo North Korea ogenda maaso okwongera okugezesa emizinga nga gino egezaako okwongera okulaba nga ddala eraga abalabe baayo ndiesobola okwerandako singa abeerawo okusoomoozebwa kunyina okw'amaanyi okuba gugenze mu maaso okwongera okuba nga wekuli n'okwongera okutambula ddala wabula wadde bwebito North Korea tesobodde kulambika bulungi ku nsonga zino zonna jjukira gye buvudde katono gavumenti ya amerika eyanenya ab'obuyinza mu ggwanga erya North Korea okusindika abajaasa babula omutwalo mulamba mu russia okutendekebwa wabula nti mu kutendekebwa kuno wadde kwe bayirimbiseemu ndabajaasa bano bagenda kulwana mu ggwanga era ukraine awuliriza russia biwakanya ne North Korea mpawo ekigambo kyonna kyogedde ku bino byonna ebitambula yeegezeseza bugezesa muzinga gwayo egezeseza bugezesa muzinga gwayo olumaze ogugezesa ne sirika yembiranye awuliza eryawo era ekyatambula